Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno part 6 about my story. Lwaki njagadde okubabuulira bankuba kyeyo story yange eno yonna nenvaayo nengamba kamugibabuulire nti bwe tuba tuli ku kyeyo abantu be tuleke Uganda batulaga nti batwagala naye ne waabaani ne waabaani bw'oba okomyewo e Uganda ssente zino ndowooza oba zaali badde nga nnungi okugyawo ng'obudde bukyali, especially no investinga mu ttaka wakiri otunde luvannyuma poloti okole kyokola nga naye ssente zonna tobadde nazo. Nakomye nga nsirise ndi mu ttooyi, nsirise eddakiika nzisizza ekikowe mulaze nti nfudde, nasirika eddakiika nga 2. Bwe nasirika eddakiika nga 2 nengera nti kati agenze, nsituka buto nvaayo kuba amagulu gaali malamu, yatema ngalo na mutwe. Nsituka buto nvaayo saketi mu ttooyi. Bwe nvaayo saketi omwana avaayo, njija n'omwana ajja gye ndi. Kati ku budde obwo daddi we lwandaba nti ndi mulamu yali amanyi nange nfudde, kali akasirikirira ak'eddakiika 2 yali amanyi nfudde. Kati bwe yandaba we yatandikira ate y'okukuba ki enduulu oba kaŋŋambe ensonyi. Ne mubuuza yii naye Tata Giovanni lwaki tontaasizza? Lwaki tontaasizza? Ne mugamba olaba owulira muntu ng'atwala lubaawo wabweru oba bino ebikukuku ebisigale wabweru ebibatibaati ebyo ebya scrap. Ne wawulya buulizi mwana ng'akikikiita nyiikiro akimusuuza. Ne mugamba naye nze n'otakubayo wadde ejjinja n'otantaasa. Nanziramu kimu n'angamba mami mbadde manyi bakimyenze. Mbadde manyi bakimyenze nze alina ppiki era wotandise okkuba endulu neekweka mu nju. Ne mukati awo ne sisooka kifaako nnyo era awo wonna wonna sinategeera nti yeye. Kati naye ng'atidde nnyo okundaba nga nkyali mulamu kuba yali amanyi bammaliriza. Kati ne ntuula awo n'ateekako ttooki ng'eno bwe tukuba enduulu eno bwe twebwankebera. N'ateekako ttooki. Kati bwe yamala okuteekako ttooki n'aŋŋamba mami Giovanni naye nze nga ndaba ng'agenda okuva omusaayi nga gukuvaamu mungi nnyo. Omusaayi nga gukuvaamu mungi nnyo ndaba nga gwagenda okufa. Ne mugamba nedda nze obulamu bwange mbuwulira nteeka ku ppiki ontwale mu ddwaliro. Naye nga ye alinga kyabala omusaayi gukola eki gunzigwemu. N'ateekako awo ttooki n'ankubayo ku bifaananyi nga naye era bwakuba enduulu bwakola ki ne yeefuula nti oba ye ate awunze nnyo okusinga nze. N'aŋŋamba sirina maanyi gavuga ppiki bikoze bitya wabula kanziruke eno ewa neighbour. Eno ye part 7 about my story. Naye waliwo eyambuuzizza nti omwami oyo omutemu omuyinamu abaana bameka? Omwami oyo muyinamu omwana omu mulenzi, mu gwokutaano agenda kuweza emyaka 7 era kati kitwale nti alina emyaka 7. Naye we nakomawo engeri omwana gye nali ndudde okumuzzaako yansaba tuzzeeko omwana era nenfuna olubuto era wenjogerera ku ssaawa eno okumanya nga ekuba omunaku tekya ngenda ku antinento ku budde buno ngenda ku ddwaliro ddene Emityana. Olubuto lutambuza mwezi gwa 6 kyekyo mukwano. Kati kitegeeza abaana bali 2 insha Allah we ndiba muzadde. Kati nakomye ng'omwami andaga talina maanyi gagenda kuvuga ppiki kunteeka ku ppiki naye ate nga nze gwe batemye wadde emikono gyali gisensebuse naye nalina amaanyi agatuula ku ppiki ku budde obwo nga naye olwo gino emisuwa gifuuwa musaayi bino birebera olugalo luno okuvudde olugalo bifuuwa musaayi engalo zonna zirebeera bagattangatte omutwe gufuuwa omusaayi era nga wengubalaze olwo gwasamye. Jjukira kwaliko ebiviiri kubanga mu kutema ebiviiri byonna byasasana mutoyi ng'oyinza okugamba oba bakongoleddemu nswa oba okitegeera. Kati andaga nti akkirira kukima wa mmotoka ye tasobola kunvuga. Waliwo omwami neighbour waffe alina emmotoka naye atuliko walako. Andaga gy'alaga atulekewo n'omwana. Kati andaga akkirira kumbe ye abala omusaayi gukola eki gunzigwemu. Kati nze we yamala okukkirira ng'alaga agenze ku sipiidi kundeetera mmotoka. Kati nze omutima ne guŋŋamba singa oli akomawo ate nammaliriza. Jjukira security light tekuli
ewaka wakutte enzikiriza n'amatala g'omuntu tonnagateekako. Kati ŋŋamba omwana nze sikyasobola kukwata, teekako amataala. Omwana we yateekako amataala mu nnyumba, ettaala eyaka, nnyongera okweraba ebiwundu nti ebiwundu by'amaanyi. Ŋŋamba kati bwe tutuuka Emitiana mu ddwaliro ne bansindika emulago ŋŋenda kukola ntya? Mpita omwana, kuba oyo omwana w'emyaka 7 aba mukulu ategeera bwe kiri, nga mmulagirira ewali ssente zino ze nnundisaako enkoko ezaafikkawo nga nguze zipoloti ziri 2. Kati nga wankola ki? Mmulagirira ewali ssente nali nasala kapiro ne nziteeka mu kasawo nga mulimu ne kaadi za ppiki 2. Omwana agenda okukwatamu nga mu kasawo nga temuliimu kasawo, temuliimu ssente, ne mugamba yiwa piro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaba muganda wange nkulamusizaako. Akadde kano ndikasuula Muslim Primary School wali omuzikiti ogw'ekitundu. Ekitundu kino kisangibwa mu kyawunibwa Town Council, Kalungu District, Greater Masaka, gy'oyinza okuyita Buddu. Akaseera kano nga bw'olaba outer part oba ekitundu ekyowabweru eky'omuzikiti guno ojja kizwa nti gukyali mu mbeera nnungi. Evyu yaagwo nga bw'okiraba, enzigi ziringa bwe zaagala, amadirisa, ebirawuli byavaamu. Bw'oyimirira eno olengera eri, so olaba nga embeera mwe guli mu butuufu teyeeyagaza. Bwe weetegereza n'ogwetooloola gwe yali atuuseewo, olaba nti mu butuufu si y'embeera eweesa Allah w'ekitiibwa, ekitiibwa kye nga bwe kisaana. Bwe tuba nga tuyingidde munda, ojja kwetegereza okizuule nti si y'embeera ennungi ezaamu amaanyi, naddala omusiraamu oba oli awo gye yandiyagaliddemu eri Allah we. Mpozi wazze wabaawo okugezaako okuddaabiriza embeera nga bw'ogiraba bw'etunula, naye era okiraba nti mu butuufu si mbeera nnungi. Kangezeeko okuzuuminga ebifaananyi bino oba oli awo weetegereze bulungi embeera omuzikiti eno gye gulimu gwe twogerako. Musiraamu muddu wa Allah, eyo y'embeera omuzikiti guno gye gulimu. Obuwundo, buli kiwuka ekya buli kkala, okutonnya gutonnya, amabaati waggulu gakaddiye, buli kimu tekyeyagaza mu mbeera eno nga bw'okiraba. Nabwe kityo tugatta eddoboozi lyaffe ng'abalumirirwa omuzikiti guno, abaaliyo, abasomerayo, abayiseeyo, abakuliddewo. Wenna alina ky'osobola. Tuli mu campaign ya kuddaabiriza muzikiti guno, osobola okubaako engeri. Nyongera okujjukiza banaffe abaludde Nalubega events gwe wenna alina omukolo, olina mukolo kigwa kwanjula, birthday, kumanyagana, kwalula balongo, olina kufiirwa ng'oyagala omukolo gwo gubeere ng'embaga mukwano, beera nga weekwata Nalubega events, ojja kuba nga ate munnange tewejjusa akukolera decoration yonna gy'oba weetaaze mu colours ez'enjawulo, akwambaliza abagole, asobola akukwatira vidiyo, akkubira ekifaananyi ekirungi. Mukwano weekwate Nalubega events, omufunirako y'ennamba y'essimu eri ku screen yo, ate munnange ojja kuba tewejjusa alina decorations ez'omulembe nga woolaba ebimuli bwe biyitingana. Genda ku Facebook osobola okuba nga ate oyongera okumufollowinga, oyongere okuzuula ebipya, kuba omwana yayitiridde yazze kulema. Tobeera okunoonya mutimbi, tobeera okunoonya mukwasi wa kifaananyi kirungi, weekwate munnange Nalubega events, ante tojja kubeera nga wejjusa mukwano gwange.